Kubanga ttiimu ya Ssenga tugirabye ebadde empanguzi. Etya? Atuseetingidde ttiimu gye tugenze okusamba nayo. Ngeri tesambika nayo. Omanyi ttiimu nti kapiteeni yabadde wa nnyama. Magumba abadde asamba namba 7. Banna. 11 abadde mutwe waffe Nkalubo. Ne tugamba naffe katuyungule ttiimu etawena. Eruwa? Ne tuyungula Profesa Ssekamwa n'ayingira mu ggoolo. Ssezinyo n'asamba namba 5. Nabuto n'ajja mu namba 11. Mpira ne gitandika. Basoose tutwala Busoga nti gye gunyumira. N'abawagizi abangi gye bali. Batya. Olutuuse Busoga ntubuuza wano weggwa. Ne banga nti awo magamaga, ne magamaga ebijiiko, empombo n'essowaani n'embiraba. Ne babuuza kati mutwongerawo nti ogenda Kaliro Busoga. Ne mbaga kukolayo ki nti Ssentamu ono bulijjo abeewaanirako nti tuliyambala engule. Yadde eyo kati gye yaswalira. Gy'abeera. Kaliro. Bannange. Tugenze tuukayo nga Ssentamu ne yali campaign manager we. Ssendagala. Nga bali Bulembwe. Munnange. Ne mbaga nti mumanyi bano tulina okubatwalaganya. Ssentamu ne Ssendagala olubaleese ne babatula e Namayumba, Ssenga n'atubuuza. Atya? Timwali muwuliddeko gwe bayita omwana ow'ente? Kommwe. Ne mbaga muwulira bulijjo. Nga yaani? Kakooza. N'ajja akooza Ssendagala obutamuleka ku kyalo ky'e Katooke. Olumaze mukooza n'empita omwana omulala atawena. Ani? Ow'engabi Lubega. N'atandika otubegera. Awo ne tutandika okutambula olugendo olutuufu. Tubadde balaba tusikattira ne bagamba nedda. Muyina otambula ebinaanyuma binyume. Mugenda tambula mudduke, mutambule mudduke. Ne batusetinga ne tudduka emisinde. Okakkana nga tweyongeddeyo, nga tuli kaala amatenda akasinga okuyaayaanirwa buli omu. Ennaalya n'ennammere wali empereerwe. Tubadde tukyali ennaalya n'ennammere, ne batugamba mugendeeko e Bwayise Mayuuni. Tutuuse e Bwayise Mayuuni ne tusanga Omusiraamu. Ani? Budala. N'abakolera kyo Budala. N'atugamba mumanyi, empeke ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eri wano. Wa. Ate nga batugamba mukyere bukyezi, mukyere bukyezi. Tubadde twakakeera bwe tuti. Ne batugamba kati mudduke. Kasujju Lubinga abayita. Wa. Ebusujju. Ayaya. Tubadde twakatuuka ebusujju twegiriisa ng'ekigotta entula ne zireeta omuwombe gya Namammonde. Oyo mumukoze mutya? Lumonde yatulemye munaamuli ekyeggulo. Tubadde tukyalowooza nti Kiki ekibalemesezza lumonde? Oh, maama, tateŋŋana ne kakeeto ow'omutima balinga ntondo na bwavu. Entondo bwe zibeera n'obwavu bwe bulumba. Era tubadde tukyalowooza nti tunaakomawo ne batugamba mmwe, bwe mwakyadde wano mulina okumanya nti ffe tuli b'e Bushenyi. Tulina okubagezesa mugendeko mu tawuni enkulu ey'e Butambala. Eriwa? Mu Bulo. Akaloko tukalidde baaba. Ate kano akabaddeko eishabwe. Obwedda mbuuza taata ne ssenga. Lino lye ishabwe ne baga lyeryo. N'enkoona. N'enkoona. Kaakati ngenze okuwulira ng'ate ne Pulezidenti Museveni ategedde ku mukolo guno. Ng'atukubira essimu mu ddiiro. Ng'aliridda wa? E Lwakitula. Agamba mwangu e Lwakitula ne mugamba Pulezidenti ne bw'oba oyagala nnyo tetuyinza kujja Lwakitula. Ono nga Wanyama akyewaga. Waakiri batukyuse batutwale enkoko njeru. Ne tudduka enkoko njeru mu tawuni wakati. Ono omwana muto wange Edison watandise bwendabidde olwaleero. Okimanyi nti oyo omwana yabulako katono okulya obwawule. Lwaki? Ate era n'akakiiko k'ebyokulonda kamuwadde omulimu. Katya? Ogw'okusunsulamu abaneesimbangawo. Taata. Asunsudde enkoko magumba gadde eno ennyama ng'egenda. Magumba ng'asunsula busunsuzi. Tubadde tulowooza nti anaakomaawo. Edison gw'ogamba? N'enkoko nkulu n'aginyiigira. N'agibuuza gwe enkoko nkulu ebadde tennamuddamu n'agimeketa. Ngenze okuvaayo nga nange neebuuza nti ate enkoko enkulu bulijjo tesobola kwetambuza basitula nsitule. Oba ate nange kanyinyonnyola. Kubanga eno gye tulaba etambula n'ebiwaawaatiro mbu enkoko ento. Eri enkoko nkulu bagisokodde mu byenda naye nga kati obukulu bwayo bugivaawo nga tesobola na kwetambuza. Kati ento mugireseyo mu nnyumba. Gwe genda obuuze ab'e Nabweru mu Kibwa zone. Nti ddala wasigaddewo Wanyama oba Magumba bagenda kukwawulira. Kitegeeza Magumba yasigadde. Magumba ali mu Kibwa. Era kakati agenze bajjajjayo kumeketa. Naye munnange ekkomera Nabbuto ye baaba bwe mwakwasizza eby'okuggalira abasibe abaggalidde. Agambye abasibe bonna ne banaalaajananga Ssegirinya. Ajja bata ekiro ky'olwaleero oba abamu abateekeerawo olunaku. Mukulu taata. Naye ate akuba ekkomera baligaliddemu omwana ataabadde mu misango. Omwana ow'effumba ennaku anti awoza kimu bansibidde bwerere, nja kulingizaako wakiri mu mitayimbwa. Kati bw'owulira nnaku ng'atuyitaayitamu eno, totawaana, omanya nti obusungu bwe bumukutte kuba talina musango. Olaba oti muvubuka. Naye era nnaku bw'aba ayita totawaana, otulengezebwa akasujja ebusujja. Aba Yewali Nanfuka ne Ssenfuka. Sebo taata. Kati bw'otuuka ku Nanfuka ne Ssenfuka, bakulaga mwannyinaabwe Nabunya. Kati n'obuuza Nabunya, permanent secretary abeera ludda awo, ng'oteredde. Mukama Mukama mulungi, kubira Katonda engalo. Sebo taata mukulu. Aye. Olaba oti abange mukubeko mu ngalo, ffe twazaala obulungi. Era olwokubanga mwazaala bulungi, ebyo byonna ebyambadde engeri y'ekiyisiraamu birabo byammwe, era bigende n'ekitiibwa kyabyo. Ono nno gwolaba, Essebo. mukwanjuddako waggulu, mukwanjulira. Essebo. Musajja mukatuliki wekkatukatu. Obwedda ali wano atandise. Abalokole oba banyiigira banyiigire. Omukwano gunaddawo ekya sabaleesa ebyerubaga. Kati taata gwe wakulidde abaana ab'obulenzi bibiri, twala mu kitoowo ey'omusanvu, tugattika n'ebyaffe ebyabalokole. Mbadde mmanyi nti ono yakebera omutindo. Era Naye omukatuliki muzibu nnyo. Ebintu bisatu omukatuliki byatagwa. Kirwa? Sapule yesooka okulengejja wano. Kyuka eno muvubuka tulabe. Oh, komaawo. Ekyokubiri, omukatuliki tagwa opener. Era yiina agirese wano. We bamuweera wasumululira bapisi. Ekyokusatu, abaana ab'obulenzi nga mujja wamma. Ekyokusatu taata? Ekyokusatu omukatuliki kyatagwa, empeke za kamulali nnyo oba ttaano ziba mu kapapula. Yowaani, sooka otwala empola muvubuka. Oli mukatuliki? Nabalimu. Zikola ki empeke za kamulali ezo? Aa, abakatuliki balungi. Webagwira ku nva zaabwe baziragira omutima. Nvaaki? Azirunga naawe n'otya. Nvaaki? Enva z'abakatuliki nazo zeetaaga okubuuza ennyo. Anze fere tuzimanyi kye tuli bakatuliki. Abakatuliki babali eri. Gwe babuuza era bajja kugamba nti mu ddiini zonna eddiini ekkirizibwa okulya emmotoka eri ekyo. Motoka ki? Ipsum. Taata wa ipusa mu kikaki? Kali gwe n'oba n'oba ng'oli haji n'owulira nga babuuza tugenda kulya ipsum n'obeeteekamu, oba owedde okukomba ku kamulali. Sebo, tulese obujubirando obw'abakatuliki. Yesebo. Kubanga buli omu kyaba nakyo kyeraga nakyo, n'omwazinyi yeeraga na luba. Bw'atuuka taata akwata lukwata ati n'atunula mu kibbula n'atandika Allah nalubaza. Oluki? Olubanga alukwatiteko. Seeka ojja muddira mu katebe. Yagambye bannina. Naye obusiraamu buzibu nnyo. Osanga omusiraamu nga ddala yaweza alufu ku lulimi. Nze nabeewuunya ne mu kuziika twalina omuddu wa Allah. Siraamu bokka ebukudaala? Si bwokka, n'eddiini endala. Kati abo bakudaala bati? Era olwakwata jeneza nga tumutwala ne basuulamu oluyimba olukudaala. Lutya taata? Allah abadde ayinayina ng'ayinayina ng'ayinayina, Allah abadde ayinayina ayinayina. Ah! Ne bamutuusa gye tumutwala, we nasinga okubatiira. Ne bakola batya? Twasanga bakisimye ekinnya kyabwe, nga basimyeyo ne kamwana ndaani katono nnyo, ng'omusajja gwe tututte munene. Eh? Ani? Mumpage wage nnyo, alekawempe be bamanyi bwe Kyamaanyi. babagawaga. Kayemba gwogamba? Aa, kyeyamaani w'ekyalo kyaffe Uganda, naye alina erinnya. Ani? Linnya ki eryo? Poliisi ekuuma ebidduka eri. Tetulina poliisi eri wala. Tewali. Kiwedde, alimanyi. Linnya ki? Pakalasiti. Eryo lintwaza. Ah, terikutwaza. Muzeeyi abeewo, tumukubira engalo ez'amaanyi. Maama, obululu obungi obwatuwanguza bwavaawo.